Orutimbe lukyalirwa KSO kwetu kyasinzidde okubanga tukutuusaako ensonga ennywevu ze weetaaga okwongera okubanga bw'otyo mukwano gwange ogoberera ze weetaaga okwongera okubanga omanya nnyo. Njala obudde buno kkirize mala okuba nti nkutwala munda mu ggwanga erya Isirayiri okutunuulira abasajja engeri gye bongedde okubanga balemerako mu bikwekwete baagala okwongera okukola ku luwannanda olw'e Gaza era nga kati bamaze okubanga ssebo batumiza. Njagala nkutegeeze nti Hamas baka tugambe nti abafirisuuti nga basajja bongedde okubanga babasibirayo nga bongedde okubanga kugamba babebunguluza nti bo tebalina kuyingiza sasi yadde okuyingiza ekikompola kale ate oba yadde okuyingiza kugamba bode ama yonna. Munnanga ate ku ludda lw'omusajja Omuyudaaya asaba busabi kati atandise okukola biri ebya Zelensky. Zelensky bw'abadde ng'omwetavu w'ebyokulwanyisa nga yeekaabyakaaba nga bamuleetera sitoomu shadow nga baleeta sikalupu kale nno bw'atyo w'abadde akikola. Kati n'omusajja ow'eggwanga lya Isirayiri atandise okuba ng'akaabakaaba yeekaabya abasajja ne bamuwa era ne kati abitandise era nga mu byatandise abasabye fighter jets muzinyongere, abasabye attack helicopters muzinyongere, abasabye ebikompola mu binyongere. Bino byonna nga abisaba musajja wa ggwanga lya America gw'agambye munnyambe buyambi mumpe ebintu ebyo mbakubire wano omuntu kankujjukize bamulasa habu center tusaanidde kubanga obeerabira weebali nnyo okubanga bakutuusaako obujjanjabi. Tugamba otawanyiziddwa pressure n'okoowa bulwadde bwa stroke n'okoowa weekwate ku bamulasa habu center basobole okubange batyo mukwano gwange bakuyambira ddala ku nteekateeka namutayike y'okuvunusa obulwadde obwo obwa sukaali. Twagambye obutandise okubanga bujigija abantu bangi nnyo twetaaga okutegeera bamulasa bakugamba baagala okumanya sukaali yakuluma oli ku mpiso oli ku mpeke ekimu ku bibiri bannyonnyole basobole okubanga naye bakuwa ddoozi ekugwana. Bwe banaakuwa ddoozi yaabwe sukaali ng'akuluma empeke ogenda zivaako n'empiso ojja kuzivaako bw'otandika eddagala lyabwe bakutuma nga wayise sabbiiti 2-2 kitundu n'ogenda mu basawo abazungu ne bakkebera be bajja okurikomendinga nti gwe mpeke tokyazeetaaga. Abalina alusa njagala kubategeeza mugende mufune eddagala alusa mu mbeera yonna mwe zikulumira bamukakafu nti muzeeyi mulasa ajja kusimba ddoozi naawe osiime. Ekyo ekisenge twakkiriziganyiza nti abakyala nammwe mwafuuse bagaluleeba genda gwe omukazi bakuweka super lady omusajja ebyowoganawogana mu ddakiika 5 mbunki bye bankolere ne shukuru wallahi teri shukuru ya naleero genda bakuwe gwe package ya majegere osobole okubanga tokyakoma kamu kokka kuba n'otwa ddangulu genda batereze size bamulasa busenta balika wempe mbogo bajja kuba nti bakuyamba eya Airtel eri ku WhatsApp bakubire. Munnange nga nkutwala mu ggwanga lya Isirayiri abasajja beefukuludde ne bagamba America byonna mubituwadde mwebale naye naye tweetaaga musooke mubeere nga mutuwa fighter jets tukole omulimu mutuwe attack helicopters tukole omulimu ekyo bwe munaaba mukitukoledde ebisigadde mujja kubanga mukakasa bukakasa. Era Defense Ministry Director General Eyal Zamel yatuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange bamutumye ne bamugamba bino si byakwogera bwogeza abasajja abo tubamanyi weesitule twala oboolyawo nate okusaba kwaffe kuno okusimbe bannafeeri e Washington eggwanga lya America. Era bw'atyo njala nkutegeeza Defense Ministry Director General Eyal Zamel yamaze dda okutuuka mu kibuga Washington ayogereziganyeemuko n'abasajja ba Biden era nga byonna ebitegerekeseeko America egamba waliwo ebyokulwanyisa nga Isirayiri egenda bigula buguzi ku America ebirala bagenda bawa biwee mu bibagenda okubanga babaguza America ekkiriza okuwaayo squadrons of top tier US Medi fighter jets and attack helicopters in addition to munitions for the war on Gaza. Otolo tuli mukati olw'okutimpula Gaza tugenda kweta agenda egezo tukanyize tubawaako sente cash tukanyize mugende okubanga mutuwa buwe abasajja tutegeddeko mukwano gwange gwatugoberera beetaaga F-35i stealth fighter jets ezo nno baagalayo 25 wuliriza olutalo kafungula nkete omusajja olwali mu kwetegekera olwaliro Omuyudaaya nkugambye nti yeetaaga F-35i ezo yeetaaga 25 azitwale zigezeeko okubanga zimuyamba asobole okubanga akola omulimu ogutali gwa
bulijjo. Yeetaaga esquadron ejuddemu endege 25 eza F-15 IA fighter jets. Agenda kwetaaga squadron ya Apache helicopters 12 nga nazo zigenda kubanga zimuyambako okwongera okubanga anyikiza ebikwekweto byali mukola ku basajja aba Hamas wali mu Rwananda ole Gaza. Amuli ge tufuna galaga ng'abasajja ab'eggwanga erya Amerika bw'amaze okubanga bahakasizza ono omusajja omuyudaaya nti pulizi buli kimu kiliya bw'obanga obwetaavu buli ku ndego bwa omusajja omunoze bulungi abaana baffe n'abakadde bonna baffe abakyala embuto zonna ziveemu pulizi awoizini oyogedde no n'ebyuma no n'ebyuma kugwe tewaliwo kubuusabuusa ebyuma bino gende wa Zelensky awo tujja mugamba byaweddewo tugenda kukola birala naye ate ekikwata ku Isirayiri naye bate biriwo tubifuula ebiriwo n'osobola okubanga ogunda omuntu amawulire aga Times of Israel gatuuse okubanga mukwano gwange gavayo ne bagamba nti kituufu waliwo okusayiningibwa okwaddirwe n'okwakoleddwa ng'abasajja bakulu batugamba ab'eggwanga lya Isirayiri they are pushing to receive the arms sooner. Ebyokulwanyisa bino babyetaaga bunnambiro si bya jojozi nedda baba babyetaaga bunnambiro nno nga bw'okiwulira kubanga omulimu ogulina okuba nti gukolebwa guliwo olunaku lwaleero. Senior Israel official asobodde okusinkana babede ab'ekitebe ky'ebyokulinda ebya Amerika ekya Pentagon wamu ne State Department officials wamu ne ba executives okuva mu makampuni agakola ebyokulwanyisa ag'eggwanga lya Amerika basimbya amakanda mu kibuga Washington ne basinzirire okubanga bakubaganya ebirowoozo ku butye bagenda okubanga bayita mu mbeera ey'obwetaavu bw'ebyokulwanyisa bye balina okubanga batwala okusobola okulaba nti Isirayiri eggunda bulungi omuntu era abasajja bakulu bano bagamba bakubaganyiza ebirowoozo ku continued supply of US made munitions for the war in Gaza. Olutalo ku Gaza terusobola kusirika. Olutalo ku Gaza tulina okubanga tuluwa vibe tulina okubanga tuluteekamu amaanyi gonna agajja okuba nti oba oli omukwano gwange geetaagisa. Kati y'ensonga lwaki abasajja bakulu bano batubuulidde bagenda kwetaaga okubanga bakikola mu ngeri eyannamaddala bagenda kubanga bakikola mu ngeri efaanana okuba nti nnene nnyo eyina okubanga bwetu etondawo ekinaatuuka okubanga mukwano gwange kyoleka nti ekyamazima mu mbeera yonna omusajja omufirisuuti alina okubanga bw'atyo asaanyizibwa. Amoli getufuna galaga nti bw'otuuka mu ggwanga lya Amerika abakulembeze baayo bwe kituwa ku Isirayiri tebaba na kubongoota baamaze dda kati okubanga bayita abavunaanyizibwa ku materekero g'ebyokulwanyisa eby'eggwanga lya Amerika beetaaga okubanga bategeera tuyina ki zino endege tuweza mmeka ebikompola tuyina bimeka such that beetaaga okuggyako omutemu ogugenda mu ggwanga lya Isirayiri ate nabo balabe ki kye balina okubanga basigaza. Kati awo nno njagala nkutegeeze ggwe munnange ali nange obadde okyalowooza nti ebintu bisemberedde okubanga biggwa abasajja bongera okubanga babiteeka ku levo endala mu ngeri eyoleka nti mambo bado tewali muzannyo gwonna emmundu yakwongera okubanga eseka ebbuka ebyaddala. Kansuubire mukwano gwange nti okyali bulungi ddala eyo gy'osinzidde okubanga ne gye buli kati mukwano gwange okyatugoberedde Mukama Katonda ow'ekisa agirenga bw'atyakuuma.